Okolera nkugamba nti wallahi billahi wallahi toyina kya kukola funa banno be muli na be miogo bobokanga kanga sirimo grade ya kutisiwa tisiwa wallahi sajiri nyabo yale to mulambe wange mali mukola chi okujjo kumutisa tisa bwa manya bintu sajiri nyabe yantwalako sajiri nyamulina kama ziga gwembwa gweye kolera kidingana mukimanyi bulungi nga sajiri nya ye yasanya mbadde nkyali kugwandiga ekozze laba ate we bambagulizaako nti embuzi ebirime byonna ebiwemmensi ebimazeewo ŋŋanza abazungu ate gwe yeeruso neetega ndya misumaali atondetera amakulooni mpalampansozi atondega enkulukuku wasoose kwebuuzaako oba okunnoonyerezaako nga tonnannumba ku ki ky'olumba nze ndi waakubala bubazi siri waakubaza bubaza omuntu yenna omweteefuteefu okunnumba oyina kunnumba ng'ombaza ennyo so si kumbaza bubaza nze nninga ng'enguudo zimwasanjala oba ziyite highway mu lujungu tezitambuza emmotoka ennyingi oluguudo lwa highway oyina kulusala ng'olubaza ennyo toyina kudubaza bubaza bw'osalawo okulubaza obubaza weesanga emmotoka zikukoonye nga zikunyantudde ng'osaanyeewo ofiiriddwa obulamu kakati omuntu yenna anannumba oyina okumbala ennyo toyina kukozesa fomula ya kumbaza bubaza nga tonnannumba oyina okusooka okunnoonyerezaako nasomera wa era nasoma ntya nze masomero mangi ganjayaaniranga nga bwe nsomera ku siyu ng'eri CS njayaanira ng'eri UMEI njayaanira sirwakuba nnali mugezi nnyo sirwakuba nnali mwana wa mugagga nnyo nasomeranga na bwerere weewunye naye omanye ensonga lwaki nasomeranga bwerere nga nze ndi muvumi wa masomero era nga nze nvumira amasomero ng'era omugaso gwange gulabika nnyo mu biseera by'okuwakanya amasomero okuvuganya nti tugenze ekibibi okuvuganya ne kibibi UMEI nga banteeka ku sayidi ya ggolo wa kipaweri ng'omulimu gwange oba omugaso gwange gwa kumuvuma mu distracting omuteebi waffe asobole okuteeba era nabavumanga ne mujja ku mulamwa nango basobole okunkuba eno ne zinywa oba wakadda mu ggoolo n'enkomawo era n'envuma ne zinywa amasomero gannettanira nnyo kyokka ng'ate n'abayizi abagalimu bannettanira nnyo nze nnalwananga n'entala ezitankwatako just ekikajjo eki ate nkyenyumirizaamu era y'ensonga lwaki nsiiba nti bagamba gwe mpa ekikajjo ng'olina omwana akwagalira omusajja w'okusomera kubanga ffe we twasomera ng'abawala basoma bakulu basunye n'amabeere nga n'abavubuka balina ebirevu oli ali mu kya musanvu naye ng'alina ebirevu ng'omuwala ali mu kya kutaano naye nga yasuna dda amabeeri abaana baalwananga entalo ku ssomero omu bwe yalabanga nga lumuyinze nga ngulira ekikajjo nga ŋŋamunsesebbulire simwagala ku ssomero lino kubanga yeesibye ku mulenzi wanga mugabo ogambye nti bwe ŋŋambye mpa ekikajjo kyange ng'akimpa nga ntandika kumubojjera muntu ku luwonzi alwaddaaki n'ayabulira essomero n'agaba bazadde be mu nkyusi z'essomero nze ly essomero sikyalyagala gw'omanyi nti ebivumo byange byagoba abaana ku masomero n'okusinga emiggo gy'abasomesa n'okusinga fiizi omwana w'omugagga nga mugobya ku ssomero ate nze atasasula ki ssomero kakati w'oba onannumba mu lutalo lw'ebivumo oyina kusooka kunnoonyerezaako nnyo nga tonnannumba olaba nkaabira omubikire naye ati ggulwa nkutukidde mu ngalo olaba mbadde nnwanirako seggirinya naye ate ggwe anneerumbidde dayirekiti juuzi nnakugambako saakuvuma naye nnakugambako olw'ebigambo eby'obusagwa byoweerezanga seggirinya olw'edduwa ez'ekikafiiri nga weerimbise mu jjubba ya allah ey'obwa imaamu oba ey'obwa sheikh ng'oyambadde entalabuusi nze Umar njagala okukutegeezaako bwe mba nsobola okulwanirako mukwano gwange ate nze nsobola okwerwanirako nnyo kye nsobola okukolera mukwano gwange I can do it better when it comes nga nkikola ku lwange kaakati tewategedde nti wabadde owalampa mweramba nnyo Umar toli sheyi ne bw'osala enkoko sigirya ne bw'okulembera eswala waakiri ebyokusaala ku olwo mbivaako ne nkibala nti allah ajja kunkuba lumu emiggo kubanga mu busiraamu omuntu atasadde aba akoze ensobi naye ate ono ayonoonye eswala aba musobya nnyo n'okusinga atasadde kati nze mu kifo ky'okubeera omusobye ennyo ng'onkulembera mu swala Umar sisobola kusaala nga ndi mabegawo nga kwe imaamu wange akulembedde eswala
Kubanga nze nkulemberwa basiraamu muswala, sikulemberwa bakafiri. Omuntu yabaddanya omwenge ekiro, omuntu gwe nalabyeko ng'ali embizzi, ojja nkulembere muswala. Omuntu agenda mmasabo, omuntu omusamize nga togenda mmasabo kubeera bulungi, kubanga Abaganda obosanga tugenda mmasabo. Oba abantu bonna abaddugavu tugenda mmasabo, naye singa oba ogenzeyo waakiriko, ng'ogenzeeyo kutereeza bulamu bwo, kuggulawo mirimu gyo, naye ng'ogenzeeyo kusiraanya bantu basheyi be wasanga nga bakola ebibi bisiŋŋana, okwebaka ku nnyoko waakiri webakamu ku nnyazaalawo. Kakati n'okugenda mu ssabo kibi, naye ate kifuuka nnyo ekibi bw'ogendayo okusiraanya banno. Kakati akukeeka Umar, naye ka nkubuuze Umar, bw'oba tontya ku nsi kuno olityako ani? Omuntu yenna ali eyo nga tontya ku nsi kuno olityako ani? Kubanga ndi wa bulabe nnyo n'okusinga Mukenenya, n'okusinga COVID-19, n'okusinga endwadde y'akafuba, n'okusinga enziku endwadde y'abazira, n'okusinga Olukonvuba. Ndi wa bulabe nnyo era waalisoose ne weebuuzaako, kubalozesa ku bukambwe bwange. Waali ebuuzizza Katamiira Jobyo Muhoozi Kaine Lugaba, waali ebuuzizza ku Museveni. Ji lwaki tobuuza ku bugingo? Lwaki tobuuza ku Bebi Kuulu? Lwaki tobuuza Kamiliyoni? Buuza abantu abalozesa ku bukambwe bwange, bajja kubuulira yeekolera omutuufu. Yaani osookanga kwebuuza, kubanga obuteebuuza butambuza ennyonyi ekirojja nti tebuukye. Osookanga kwebuuza olulala nga tonnansimbirako bunnyo obwo obukulinga obwala bw'embwa. Kaliya okaliga obuyindo bukalinga ekigaga, kalina amaaso g'abasezi, kameketa amannyo ekiro, kamisikiini ako, kameketa amannyo ekiro. Nze bwe namala okukola vidiyo eyo, omukyala omulala n'ankubira essimu n'angamba akasajja ako yagenda y'emisana kamujjanjabe, ne kamugamba ogira otuulawo ne keefuula bizi, ne kamugamba ekizibu kyo kinene nnyo, sisobola kikolako ng'enjuba tennagolooba. Enjuba bw'emala okugolooba buzibidde ddala, ne kamutwala mu ssabo lyako gye kayitambo gye kasabira edduwa, ne katandika omutiginya, ne katandika omukwatirira. Kakati omukazi n'abuuza, ate sheyo okola ki kino? Tewazze kuwona, toyagala kuwona, ky'ova olaba mukyafa nnyo n'agazibu. Kankubuulire nze okwambulula eddagala nina ddiisa ku ssemusajja mukulu wange. Bambi mukazi wattu olw'okuba yalina amajinni agamutawaanya, agamukozesa, agamubonyaabonya mujja we ge yamusindikira. Olw'okuba yali anoonya kuzza ssanyu lye, kano kaamugamba ekintu kya ddakiika 10 ng'ogenda kuwona ekirwadde ekikulumidde emyaka 5 ng'ate kikyasa okukuluma olubeerya paka lw'olifa, kikulemese okujjanjabwa mbu olw'okuba otidde ky'ekipya ky'otalabangako. Oli mwana muto, ne kamuniyobeka. Kamala okumuniyobeka, kagweri katandika okufuluuta, kameketa amannyaako ekiro. Si omukazi yabingambye Nuru, oyo teyakukozesa? Tameketa amannya ekiro, tafuluuta, tekakulungutana, kasiba kagulungutana. Omanyi okulogootana emirambo? Kalogootana mirambo, kasezako kemulaba. Aka kasajja kemulaba, kasezi. Singa Nuru abaddewo wano, nandireseye n'akoleeza akasajja ako kabi. Mwe ddagala lirina kuyitira ku ssemusajja mukulu, okuba lwekiri nti baakuweereza amayembe agakozesa, leka nsiga eddagala ku musajja mukulu wange, ŋŋende musajja mukulu wange alwanagane nageeyo munda gye gakuli. Idiot. Okabasanyiza abakyala, okabasanyiza abakyala, kasajja gwe nga n'abaana ab'obulenzi oba abasajja bwe bajjangayo ewuwo okubajjanjaba, wabakombesanga ebitundu bye ebyekyama, wabakozesanga actually kigambo kinene, oyo yakombesanga abasajja ebitundu bye ebyekyama, oyo ayina buli muze. Oyo gwe mulaba oyo, baana bameka ab'obuwala b'osize Mukenenya gwe kisiraane gwe? Baana bameka ab'obuwala b'osize Mukenenya? Baana bameka b'osize endwadde z'ekikaba gwe kisiraane gwe? Nga tonna nnumba, manya nti nze nkumanyi nnyo, ate nze nze muntu akwogerako omulundi gumu bwino ne yeereeta yekka, ng'ataali verified. Nze siyisa kintu mukamwa kyesisoose ku verifyinga. Kakati ŋŋende akompola, manyiira abo basseggirinya be waamanyidde okumanyiira.
Ate era nchidamu, era sigena kuchisa zamu, ewe yoli imensi, mokute kuruhani, mosabira sejirinya afeyo kuruhani. Jo kute, ejo inakati gwechitabu. Tocha ina kuruhani, ya Allah. Wajifule chitabu kubanga kuruhani, teroga. Kuruhani, teko zinga bizibu. Kuruhani, egonjola bizibu. Yeso nga lwati bashei. Bogenda yonga waluwa kusobe zoba ya kuloga. Baba kusabira, aba kusabira kuona. So siku zayo. Ewoli ya likusindi kila kubanga kuruhani. Mugonjola nsonga. Simu tabula nsonga. Kajikute. Olo kubaka igoru wala bongo lulimi. Kali mbensi mbu duwa. Olo wala buloyo gira lulimi. Sidua. Kafu no mukisa. Neka igoru wala bongo lulimi. Kakati wakasi nziro kwa itira she. Olo sabuli amanyoru zungu musomesa. Buli amanyoru zungu doctor. Buli amanyoru zungu lawyer. Bantu banji amanyoru zungu. Nenga teba ina profession. Umanyoru walabu. Era webali nyo. Webali lidala. Okugiru walabu ulunji. Na yoru walabu uo. Teru kufula she. Kubangu wa she. Buva mokumanya. Te buva mokutegera lulimi. Oba she buva mokutegera Allah. Mukusome nyo Allah. Gwa wafuna mkisa kugende Saudi, wasoma lulimi. Tosomanga ko, kuwa shei. Sheichi. Sheichi akwa atabana abato, akabasa nyabana. Sheichi akwa asiga abachale nwade zechikaba abaruadebe. Sheichi. Halimbo mchala, njo kuja mwaga majini geba kuteka mwaga kose sechiro. Nina kuhisa kudagala kumusajja mkuru wanga agenda wana gane nago. Chukana atawona. Kame ketama nyo. Wagano kwe sabiro kuone chitambo. Sabire segiri nyafe. O sabire nejitongu afe. Wagano kwe sabira. O kuone chitambo. Kame ketama nyo. Kukimula baka guba nempe wichiro. Abe nansana. Abe nansana. Mumanyasikari wako guba itanga Paulo. Taka kwata anga kechironga kafuruma kaliwelele. Na kanyweza na kazayo munda. Musisabori yako kujukoje kaita jika sabira. Haba wade mujika somere dua. Kati wobo saban sabira afe. Nsabira mfe. Bobo saba challenge you. Nsabira mfe. Hanti ogambi oliwa manyo. Kati saba noru na kuorumpe. Nti ye kore yangi na kuzomu ezi wezi. Ne wezi. Ogenda kufa. Chisira ane gori nge chonzira. Kajira masa aga maguka anga aga, aga pusi. Kari ngange mondo. Kagonyera. Huria uinevi zibu vyo. Bikule nyo kuteza. Omalo obude kubarwade. Omundu wa wala nomu rwade. Abanga wala nabaliye magombe. Omufomu wala ni. Omufomu wala ni. Obo funira wa. Ereye bampara na ya chikache kwala nyomufu. Omuntu omulwadde aba helpless. Aba taswa kweyamba. Aba chusa mchusa. Ngera weba chusa omufu. Tumunazi. Tumuteke wano. Tumuteke wano. Kati omuntu ye na wala nomulwadde. Abera chonzi. Lateri kwe chukubo nyabo. Nye chisoka katimako. Obo ferebo. Ebi kolo vero vyo. Ate nkubulida. Ejo chichari chituza. Kwa Allah wa mwonge dobu sungu obulala. Waze kumusajja wa janjari ya bantu wa benja uloba. Wonekuluwa Allah. Waze kumusajja agulida abaduba kamere. Abanje nyonge njali baruma. Gwe sente zo. Wazigulanga mwengi. Mubatamivu. Wazigulanga mubakazi. Wazituwalanga mchimansulo. Neba kuzinira zidoro. Wazikubanga mchuti kankwa te konsa sule. Sejirinya Muhammad. Sentezi. Yazikuliranga mwaba na kwemmere. Akaunga. Kuba janjaba. Kusondela bana pichi. Bachusobu lamu. Gwoliko. Gwojeja. Gwoliko gwojeja. Elanga gwolaba gwasani domujeja. Oinebi zibu bio. Toyonge lako. Kanatoba do inechi zibu bio. Ibi obu avu. Note kekeche sigirinya. Kanate watadeko guzibu ogu nene. Ewe bizibu vyo ina. Echobu avu. Abade mtunuka. Echa sigirinya. Ebade nsalika. Kati hate wete kako kokoro itongwa. Mzendi kokoro gochisirane kwe. Umpise mbua. Ndi mbua. Ya mchibuga si ya mchalo. Otele zanga mkubange mbua ino mugasu. Eku mawaka, ego baba bi, esoboro kuyiga, esoboro kule bintu ebyenjawulo.
gulimbizi eyo munsiko olimbizi ya munsike mbizi zo munsiko ziruma na abana temwagala bagatali ku mfufu kakano kufula chini ndembizi yo munsike ruma na abana ene mbizi yo munsiko yali anga balwadde yaruma anga balwadde kajiro bunnyo bukalinga ngo bwenkula kali yawo tekategereke katamula bandi ndi musiufu naye bwentunula kantu ako nguma nguma bannange ndi musiufu omulongose siri musiufu bali abasooka oba kaddabuzzi omanyi sabata ya gamba nti omuntu bwofa okomawo ku nsi ng'okomerawo omwana omuwere naye okuddako kusinziira wali weeyisa otya mu ttayimu ye yasooka bw'oba wali weeyisa bubi okomawo ng'omwavulunkupe okomawo ng'ozze kujeera okomawo ng'ense kuwanda lulusu okomawo nga toyagalwa ke kano bakadda nga kaaliwo ko ku mirembe giri ne kakomawo bukomi kandiko kagaana okuganja kagaana okwagalwa oli ne bwakatunulako akesi siwala kali mu kifaananyi kya musota omusota omuntu w'okutunulako w'ogwe siwali akakati akakasajja buli akatunulako akesi siwala nga tonnaluma itongwa mu byosoyasama sooka weebuze ani ali ku saidiyo buli komenti w'ogirawo mu pulatifoomu kwe mutadde ebividiyo byammwe ebyekisibu bakuvuma buvumi tewaganja kakati atenze maama akayaayaana yakagattamu akambula era byebantegaateganga mu buto nabibuukanga n'embyeyambulanga kubanga nalinako akambula na mirembe akaddo kaanoga emirembe jimbu n'ebune ekimpisa ekimmulimmuli kannammuli kaanoga gwe bw'oba tonjagala sikufaako kubanga nze obutaagalwa sibunaabangako gwe wanaababbuza wanaababonaabona ky'ova olaba n'omukisa ogusangamu ebizibu kyokka ng'ate omuntu ow'omukisa ne mu bizibu asangamu omukisa gwe bwe wafuna omukisa ogukola ssente wagenda kwegadanga ku bakazi omuzaddemu omwana omusiiza obulwadde weeganya omwana omukisa ne gukufuukira ekizibu ekiwoomereze kizaala enkenku si buli kimasaamasa nti golodi obulala buba buyinja bwa musota gujja kkubo dda si buli ekizimbye nti libabbeere lyakuyonka ebirala biba bizimba ojja kunywa amasira switi ŋŋendaako mpola kubanga nze nabagamba nsobola n'okkuvuma kadongo kamu nga kyenkuvumye sikuddamu kyenkuvumye sikuddamu nina ebivuma ebyasookawo nina n'ebipya katale ebivuma ebyasookawo mbirira n'ebipya katale nsobola okkuvumira essaawa 24 nga kyenkuvumye sikuddamu ng'ate siwummuza olimbwa oyeyeekolera olimbwa guno olimbizi bwe mba ndimbwa gitte ogitwale ogisuule ku jjirikiti kubanga ejjirikiti lyentaana y'embwa ate era abatulaba basobola okwawulawo ku nze naawe animbwa saasira abaana babazaalibwa kakitaawe waako mmongwa nyazaalawo ng'alabye n'omukeeyawunga kakati naawe abaana bo bwe babeera ku ssomero ng'abalaba taata waabwe ali ku TV ayagaliza muntu kufa oba okakasa abaana bo bayala ku ssomero tebabayita basezi kaagala mulya kaagala kulya sejjirinya oyagala kulya sejjirinya saasira ku baana bo gwe oba tosobola kwesaasira baswala abaana ababo baswala tebababala mu magezi abaana bakatujju buno bwe bufumaganya n'abasiraamu abasiraamu waliwo ekifaananyi ekyatubrandingibwako mutuli batujju mbu tulinettima si lwakuba tulinettima si lwakuba tuli batujju naye bano bakijja kuba individuals ng'abo ne bakiteeka ku ddiini yonna kubanga bano babyogerera mu byambalo bya ddiini babyogerera mu byambalo bya ddiini olina ebizibu byo ennaku ekuluma nso kitegeera byonna by'oyogera bwavu obwavu buuluma eyali afunye ensimbi ne ziggwawo ggwe nga tookoze entegeka bw'oliwo oyita ne baggeeya mu makubo yayina ssente oyo nno toolaba dduniya njagala olengeremu mu maaso gy'ogenda weetegekere ng'okyalina amaanyi myaso gye bujja tolikola entondo emyaka 7 ng'obigikwa amasawo
Kwami amalala go nebyo kweito muto gundi ngamba bireke. Zidye chivubi wera ge. Maso jola geseno ya ndikunyiga. Enviri ya zidukala zeze zikolelele njeru gwefiso tegeke. Oya dulesi yesu waza. Nukukoli moku njisegiri nyayanja fuwaza. Bwavu, obwavu. Obwavu bulu manayo bwavu bulu meyali afunye kusente. Ho! Teri bwavu bulu mamuavu. Kuhanga. Sengori azalibwa. Nga inendwa deye ruberera. Jono. Bamuzala gwensimbu. Tesisobola mmuru. Kubanga talo zangako. Kusanyuli ya kubera nga toi nansimbu. Kakati nobu avu tebulu mamuavu. Kubanga omuavu talo zangako kusanyuli ya bugagu. Na yobu avu. Bulu menyo mtu ya liaba dekone sente na ya vuwala. Yoyo. Buavu. Uwaseka nomu nangu. Buavu butabaza vutiu. Obuavu. Omuavu luafu nye simbi. Abera ya galomu manya. Atomu avulu afunye simbi. Abira yira genyo nye. Yate kukambe chobu avu. Ulava bulu mafaza. Songa mchigote lia sasurua. Na yeri ya baga gaba mubavu gabezi. Kakati bebo. Endwate yobu avu. Yeri mkumubo nyabu nyakubanga yari haba deko nesente. Yari haba deko nesente. Alibo muavu karo nekuti ya zigwa unada kuntegika ya Mungu. Waliwe wabgude kunteka teka ya Mungu. Oina kuba muavu lunkupe. Wazalibo ina kuba muavu lunkupe. Newe wabgula kunteka teka ya Mungu. Ofunye sente. Ugenzo zimansisa. Mukama naga mandi. Koma uko watonde wakubeira mchi. Mwavu. Kati echivo njewa nya msajja mkuru. Mwavu. Ati karacha aswa kudemu bugaga kubanga mkama ya mtonda ina kubeira mwavu. Na mabwe ye wakula kunteka teka ze. Na kina na kubwa mchitabo cha Allah bo sanga. Singa ye wakula kuteka teka za Allah bana subula. Allah namua. Ne enteka teka za Allah ya ze wakulira komu kweri mbika mdini ya Allah. Na mga koma uo. Gweno mwavu mato mkago. Tola banti ndi yala. Na ye gwenobu avu. Mwato mukago. Mwafu ni mwanyi nobu avu. Nemwe salobu galo. Nemwekete mwanyi. Nemwe nuna kumusayi. Kati. Mwiroge za koku budu kako. Waka jukira. Wansubiza. Titetulieleka. Wansubiza. Teolibera nange. Kati olagawa. Elabu waliodutse. Ogenda. Ozimbe kalina. Mbwa jane kugama. Inga yenzo uo. Kumagati wana yempeta. Ozina ulila kabavu. Mugu gereza kwenseno. Nti mugulu mwemuli nobu tebe. Aboku mwanja baga gabali biri. Mkalo babu yeguli kwe kari. Ngamu wababu kwe kulino wa mwe. Ngamuzungireno kunsite wali tabu. Abali biwala muliba wele zotu zi. Oda gede. Oza nyane wabu poverty. Yesingo kabo nyabo nyako. Bato mkago ne poverty. Povate yebana baliwo kaibeka damu segirinya yakabya mama wanga amaziga segirinya yakabya mama wa mugaso nye azale chinku neje ile yino kaba kubanga yazale chinku neje rwachite ya rujam gomanyo mugaso go bupira kwe walambuto ziringa bantunga mwe singa mama we yakoze so bupira singa yakoze sa family planning. Chizala gumbe zali wa mbuddo. Wabate wali bupira. Bali yamba dobu vera wemberenge. Bali guze mberenge. Nebazi uoba nebama loku zira. Mwali msa waloku yu mberenge. Nebama loku zira. Nebesa vika nebateka kola babandi. Idiot. Haino kaba. Kubanga borundo msota. Begu kuboja. Wabwe kuboja boje chalo. Obori na olichizibu. Kuchalo. Walunda gwachi. Ngatite gurundi wakati ya kuzali dachi. Gwe. Bali kutide muleba. Zona manenzala kana nga gwe. Atitobu temubula. Kakukadja kasibie mitafu.
kadde nyindo zitunuderi obunyo omugovanga kumwana jana obunyo kunsi mbakabe bakazara ekigambo kyakaso kwa mujebale mujebale kayo kirirao mujebale mujebale mumusungu obunje ndukati abana babazara basoka kukaba abana babazara tibabira na manyo naye ono yajja aina manyo abiri ago maso agayisemu gati umwana nakubashya mujebale mujebale ngera ntwala gwe waka nga nkuteeka mu bugoye bwange obweru mbajje bankulise mu kuliko omwana mama oba ali mugoye kuliko ekinku nejje wallahi nali nkuleka mu ddwaliro gwe Umar nali nkuleka mu ddwaliro nali sisobola kuleeta waka wange nze nvumu ekyalo gwe kati tola bantu anita mongi ye azala musota omulongo magobwe naye at least nzijjamu n'omulongo magobwe waka ne sijja na mwana alinga gwe ati mama wa inokawa kubanga yazale chinku neje yazale chenena chokate na atachukuza na mpisa ati mubuganda omuntu wakaba tunyolirwa amuna ye ati na daluye ya kuyamba koli kumusajja ya kuzikira omwana omanyira oli kumusajja e yalabirira mukyala ugo wazala mu omwana omanyira gwojoka mbo yali andete domula mbongulie because oli musezi oli musezi ondete domula mbongulie wega nenva abantu balamte muyambika nze bwe nkugulia kilo yennyama oyinza kungobaganya bugobaganya nti omwana ono yekolera mubi nze alese enva ii bakuletera enva zo singo okwagala kuwa omwana wagano mujjanja benge kigendererwa afomulye naye obuzibu nabo baziretera mu kamera vula wagano okuzikiriza enva kyajirinya olulala bubanga otwala enva toteekangawo kamera yiwe kabasanya bantu manyira bantu sitongwa tongwa nze ndika amaggwa ndi muti gwa jirikiti ndi lusozi gambalagala sitembeka ndi lwazi ate gw'oligira sojja kunneekoonakoma emintu kire bwereere Sinzi ndwazi z'abantu ennyina bona kati batambulira mu zippampa webuuza bagashumba bamanyi obukawo bwa ttongwa ttongwa babuuzebuuzeeka oba bujingo babuuzebuuzeeka naye kakati officially yenze mulwanyi wa seggirinya kugwe nabadde luli nkugambako obugambi naye waŋŋenze bbeya nnaku ogenda kusitama kakutta akalaadi akaladi kako kakabajjana mu nsimbi nganda kakutta akaladi seggirinya ojja kuba naabana nnyo yeekolera olimbwa tomanyi seggirinya bye yankola yakola ki gwe wabyekola weebonyaabonya gwe kizibu kyo seggirinya si ye katonda agaba obugagga oba abuggyawo gwe kennyini wakola ebinyiza Allah n'akuggyako obugagga kati obonaabona ate Allah mu kuggyako obugagga yali akuzzaayo ku nteekateeka ze ng'olina kuba mwavu olina kujeera kati gwe seeka Umar n'omuntu ne bwagezaako okukuyamba obuyambi ayavuwala kubanga aba ajeemedde Katonda omukolera puloguraamu omuntu gwe yasalawo okujeera nga gwe atejja okukupangira ensi kive n'okutta kikola ki kitta kkiriza embeera gy'olimu weenenyeze Allah still tojja kuddamu kugaggawala waakiri ofune obugagga bw'omujjana naye oli ku nsi obonaabona kyokka ne muggulu ogenda kubonaabona ii dabolo bwavu dabolo safa tonga amagenda rebake tegirinya kwekereka vale ojja kuwona omulogotako tiisatiisa abalogo batye mu buntu naye nga tobatya mu mwoyo weefuula atazannyirwako teri ayina buyinza ku nsi omuloga ali kujja mu nsi amalanga kukola muntu yakkanganga n'okubivi n'ogonda omuwonderenga naye nga tamanyi mutonda tagezanga kutiisetiise mbiyigidde mu bankuseere ab'okukyala obunkuseere wali bunkuseere wale kyalo bunkuseere jjawo teekawo nansana baseekawo ba Umar omusamize Umar ye munkuseere wafu nga wali obaddeko ne ssente obwavu
Bwabu bwalumyo musawo. Namba buno bwe babazaala navu. Asomeddwa nafuna sente bwe ziwera ayavuwala tachayinza.